aga kulembede mugalero ye msajja mukuru amanyikidwa nga big size extra large byabikide ko ku camera mu supermarket yemu mu kibuga Kampala nga tamide akatambika fulumyeru alero esanyu bebe kuji yali jo kutamina na tambula na bamkwata na katambi tetumanyi abamba kitade ku mpira gwa seno atenga nabalala bakitade ku bintu ebirala mu maulire amalala yes atenga mu maulire amalala nga we mbadde kugamba nti Spice Diana alazaka pala kumunda ensine unga netia anegamba ka sex diva ka papa mama akali kuchi nkulete de bebe kuru netamiro lie kugata Spice Diana nga agenda masu nukumanti alaga abantu mobili waka wala kumunda Instagram comments nezika ukufobu fi bumpy tan tambi chimso number rich boya Maxudi Junior omukutu gwa Uganda mkamori Eranga, mwebale kubanti mtu uliriza, no kubanti mtu wagala. And now, so far, I want to be honest. Sagala kubagamba, oba kubalimba. Simanyi oba vidieno ya kuatibwa after Arsenal and Manchester United's game, which was last Sunday. But all I can say, Bebe Cool. Ya kuatibwa ku kamera nga tagala era mukutagala nga bomulaba yasobola kubanti ayiwa n'ebintu mu supermarket yabadde azekola shopping nga alina omuntu gwali naye mpola natandika kubanti yekola ebyekimalaya nga bwe bagamba bibyekiya ebye nga bwe bagamba nga bomulaba awo natagala mu mpola Mtajono anangavima mu supermarket. Wanano abasinga bagambye nti bebe kulu anywa nnyo. Nti anywa nnyo erango boli yao yabadde atamiddemu mpola mpola Batman Rasta nga tulina ky'omugamba after Arsenal winning omupiira. Nabagamba nti yabadde talina nsonga lwaki tanywamu n'atamira n'atagala bulungi. So omukulu n'asobola kuba nti atagalamu mpola mpola nga bw'omulaba era nga embeera bwetu bwe yabadde. Bebe fan wa Arsenal nnyo nga bw'omulaba o shot 7 ya Bukayo Saka jayambala and Bebe love soccer chivula bane mutamanyi wasubudde kuba nti amukwata namutwala mu mupiira amukirudda nga Alpha Theory. So Bebe was there. Esanyu lijalumu kangu nywe gunkwate nebigere bye wanike atibanga manti negwa wagira muna echi bagatta byebyo mbwe chupe bagatta so omukuru bebe yoyo ali mu business ze nga atagala mu mpola mpola abalabaga matwa without play yes nango omukuru baba yabadde atuse nga toyina kyo mugamba bebe kulu no nga tanywedde mutasobola kubeera stubborn. He's always a gentle guy, very humble. Yes naye bwanywamu sebo afukira ddala owe tabu eranga like bebe kulu when you find bebe kulu abeera serious nnyo nga tatamidde bambi like the guy is so shy tava mu kigambo but he does everything ngali hai era I'm pretty sure I'm pretty sure he was too much drunk. Yes, for now, I'm pretty sure bebe yabadanywe demu no matter what. Nga tuvao muzikirize nsobola kubatwala ewa mchala mkulu amanyikidwa nga Spice Diana. Spice Diana naye yavuddeyo natulaga ku mubiri omulungi maama akawaleko omunda kaako yagenze maaso n'okuba nti asagala ennaku n'ekwata abasajja ne bagamba nti omwana ono alira bakaki anti laba kafiga bannange laba kabode bannange omwana yabikoze yenna yenna n'owulira nga kyekyo wenna osabbalala owulira ofa naye nga tetulina kyakola. Spice yavuddeyo natulaga sexy bade n'agamba nti ye nzenno olina boolabeeyo naye nze siri lwejjula bannange rabe mbona yakaana bannange rabe mbona yakaana yadde olina boolabeeyo naye nga siri lwejjula abasajja bavudde ne bagamba bannange ati nenkakwatakako ka Spice ako abakyala ne bagamba ati bannange omwana nga yakula figa laba Spice bw'abikola mwana laba ono omukazi bw'abikola mwana laba omwana bw'abikola mwana
Ochitege de, nti kabade so sexy, kabade so simple, kabade lively nyo, ngakaremo video, ngakaba gamba, yade orina abobola ba, abasimanya bakula ba, na enze sirire jula, ya kamala kola concert, kasenta alina, manager alina, manager Roger, tumideko manager Mugagoyo, yes, kati ogenda mugamba, chi, wala igualie, epikira space ogenda muwacha, gambia sirire jula, kati gure jula boy, oze omwagaza, zati bananga abawala munyirireko bananga abawala mujatu suza mu bintu mpola mpola laba space abada tukozikankomya mpatu mpitanta mijimso.